Emyaka esatu mabega Frederick Kangati w'emyaka 35 bwatyo bwe yali afaananira mukaddako yali akyaddukanye ebbala esangibwa e Makindye mwe yali ajyezirabirira abaana ssaako n'omukyala. Emyaka esatu mabega ekirwadde kya kansa w'omubyenda kyalumba Kangati ne kimukuba ku ndiri era mukadde kano bwati bwafaanana ennyama yagwako dda ku magumba takyasobola kwekyusa talina kyakulya kyali okujjako okunywa tasobola kwewanirira kutula newankubadde okuyimirira mu bufunze talina kyasobola kwekolera buli kimu akikolera olwo abamukolako ne balongoosa ng'oggyeko ebyo byonna Kangati ebyenda by'ebisinga byavunda dda era mukadde kano biri kungulu babibikako bubisi lubito lwange baalubikkula simanyi ndiyo entandika treatment nti nalwawo okumanya kansa kati ebyenda byanafuwa baabisalaasala byayimpawa. Mu ddoboozi eriwulirwa nga lya wansi nnyo Kangati yali omusajja eyeekolera atubuulidde nti teyasooka kulowooza nti alina kansa wabula ye yali amanyi nti alina alusa balusiba naye mukulusiba ngeri ebyenda bino ebyanafu bimala ne bijjako obutuli kati ebijjako obutuli baba yina oddusumulula kati okulusumulula nga n'okunyola ki obukyafu biki byonna biyiikaano mu maaso. Kangati atubuulidde ku bulumi bwawulira bw'alaba ng'ebyenda bibiri wabweru era n'olumu afuna ebirowoozo n'okwebuuza oba anaawangala w'akabanga. Nafuwa nnyo nti namanyi n'endowooza nsaba yonna ŋŋenda kyovulaba mpeddewo newe zibaawo mbokka enimanyira ne ŋŋamba kino kyajja kama kireeta. Mukadde kano mukyala we gwalinamu abaana babiri yayimiridde naye kasokedde obulwadde bumuyinga ne bumuteeka wansi era byonna ebyandikoleddwa omusawo yabikola bw'oba toli wa mmeeme ngumu emirimu omukyala ono gy'akola ku mulwadde we gikuyinga kubanga buli ddakiika ebyenda bibeera byetaaga okukyusa ate olw'okuba nti omubiri gwefuga gwokka amaliriza obubi bumuyitamu buyisi era nga yeetaaga okulongoosa kyokka akaseera ke mmazeewo singa mbadde n'obuyinza omukyala ono nandimulangiridde nti muzira. So in the morning aba wakunyigibwa n'omunyiga n'omudressing kati for example kati leero bamudressings naye katula bifubu tuseeyo. So in the morning webijjira kuba byokya webituuka byokyawo kyovala obutu balweka nga lubikkule nti munda bwe balutunga ne bagizaako ne batunga munda buli kimu kyokiwa. Kaali kaseera kazibu nga Kangati asalibwa ebyenda okubyawula ku ebyo ebyali bivunze ne babisala ne basooka ne bajja mu paati eri yali evunze ne bagijjamu wansi wane era talinaawo kyenda ne bagijjamu bamala ogijjamu n'ebirala nga biriibwa kubadduka ku speed kati nga lyosaba bijjamu byonna kati nga basalako kapaati akava kali obubi ne bagatta nituka nga byo byokka biri wiiki nga bwe basukyalinga oba okutunga nga biyulika warala. Gwe gy'onoonyeza omutwalo okusobola okuyita mu lunaku Kangati ye yeetaaga 25,000 buli lunaku okufuna eddagala erimubeezaawo n'agira nga akyasanga bw'omulaba. Bwe tugamba nti tukola olunaku 25 buli lunaku nga just antibiotics naddagala pain killers kuba ali ku. Omukyala ono akkiriza nti bwe bituusa embeera ebayinze kale ng'omwami w'okufuna omukisa omulala okubeera ku nsi kyetaagisa gw'alaba eggulu eririna okuyimirira naye. Obusobozi tewali asbana okozi ne mu ddwaliro twandiyagadde nnyo okusigala under medical supervision naye tetusobola olwansonga twavaayo nga sente zakimuratinga nti yenna asobola okumpeerezaayo obuyambi bwa sapulimenti oba yayibuza agirese. Metanikira bongo nga muyimbi era dduukirira abaana b'oku nguudo y'omu ku bavuddeyo okuyamba ku Kangati era y'okuyamba kwa kuyisiza mu kutunda ebifaananyi ebisiige byakuba byayagala abantu bamwemu ensimbi olw'ezivaamu ayambeko omulwadde mu kugula eddagala. Mbadde nsaba mujjumbira okugula ebisiige byaffe n'oyo agamba nti nze sande etaale kisiige sande ekyaze kisiige naye nina omutima ogwo gumudduukiriza jjayimirira okulwa muganda waffe Kakole ali wansi yeetaaga obuyambi ate tetusobola
kumusuulirira mweno mbeera. Dokita Nicholas Mugera musawo omukugu era ayambako mu kujjanjaba obuzibu obulwadde bwa kansa w'omubyenda. Alabudde abavubuka b'ensangi zino abali ebintu ebitategeerekeka n'obutagala kugenda malwaliro okwekebeza. Temunanga musajja jjo saalidde kikola wiiki omwezi okakkane kiva mu mwezi ng'eri ekyenda kyo kikola kitya kyerya kuva mu kwerya kola amabwa kiva mu kola amabwa kwefumba. Ono abavubuka abawadde Gambuuze okwagala ennyo obulamu bwabwe ng'ekitalo ekyo bangi bakwongera okufiirwa obulamu. Weera emirimu tugikola twetaaga akasente naye ate obulamu bwo sooka weeyagale weerowoozeeko nga ggwe. Ronald Kitanda, BBS Terefayina, Ageesigika.